وجعل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نورا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد سيوم كدي وفونجي mkuru nganze ndi wa mukisa nnyo okuba nti musomesa wange mugufu bwe kuba nti kitange n'ebirala so neesimye okumirako mu maaso g'okwata ebigambo by'entuusa mu havara eno bamasheekha ab'ebitiibwa abasobodde okuŋŋaana mu kaseera kano baddu ba Katonda n'abazaana ba Katonda bahaji ne bahajjati assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Katonda atusobozesa okuŋŋaana mu kaseera kano nga teri kitikuŋŋaanyiza kirala wabula kubeera nga tumwogerako n'ekitibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wamu n'ekyo nga tusaba empeera ezivaamu zigende eri bakadde baffe abatuva ku maaso. Buli akuŋŋaanye mu kaseera kano wandisoose ne weesiima era ne weesuna okulaba nga gwe oli wano kubanga oliwo kubanga gwe oteekeddwa okubeerawo ate aliwo tateekeddwa kubeerawo naye gwaliwo okuba nti gwe oteekeddwa okubeerawo sooka weebuuze singa tobadde wano wandibadde oli luddawa mu mbeera y'emu mu kuba nti wandyebuuza singa toli wano wandibadde oli luddawa. Abamu bano bwe tuli waka abalala nga bali mu kuzannya matatu abalala bali mu kuba ludo abalala nga bali mu mbeera ez'enjawulo naye nga tufunye omukisa ne tukuŋŋaana mu kaseera kano wekitibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi ng'eva ku Abi Hurayra yatugamba nti idha maradtum bi riyadil janna fartau, bwe mubanga musinkanye ennimiro z'omu jjana mwenogere ku bibala byazo. Ne mbuuza ya Rasulallah wa ma riyadil janna, ze ziriwo ennimiro z'omu jjana? N'abagamba nti khilafu dhikri, mwana tuzeezo ennimiro byebifo ebikuŋŋaaniddwamu aboogera Katonda, byebifo ebyo ebikuŋŋaaniddwamu abantu nga basoma Qur'ani nga basala ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aliga mu Qur'ani ey'ekitiibwa la khayra fi kathirin min najwaahum, tebalina kalungi mu nkuŋŋaana zaabwe abakuŋŋaanye bonna bonna tebalinamu kalungi illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufi aw islahi bayna nnas, okujjako ezo enkuŋŋaana abantu ze batuddemu, ezo enkuŋŋaana ze batuddemu nga ziragira abantu kusaddaaka nga zirongoosa wakati w'abantu n'okuyigiriza abantu okuyisa obulungi. Yenkuŋŋaanize lwaki twakuŋŋaanye mu kaseera kano kwogera Katonda okusaddaaka tusaddaase, tweyigiriza n'okubeera nga tuyisa bulungi abantu amakulu, tweyigiriza n'ebigambo ebitugasa. Ekisooka gwakuŋŋaanye mu kaseera kano weesiime olw'okuba nti ofunye omukisa okuŋŋaana mu kaseera nga kano. Ebyo si mbadde nteekeddwa okwogera naye omukolo nga bwe nagutunudde okuva mu ntandikwa yaagwo n'okutuuka we tugutuuse, ono omusajja mukwano gwange nnyo Ashraf Genje Kaswida ng'ajimba ku bwa mukadde waffe oba mukoddomi wange Alhaji Dawuda Migadde, nenfunamu ekinyegenyege muli mu nze wanti omufu ebbanga lyamala ng'avudde mu nze kimusanyusa nga mulamu niwava mu kisigala kimusanyusa. Nenfunamu ekyokuyiga mu ekyo, kyakuyiga kikyenfunyemu mu ekyo Ashraf kyakoze nti omuzadde tolina kyogenda kumuyisa nakyo bulungi ng'avudde mu bulamu obw'ensi okujjako okukola ebyo yali ayagala. Tuteekeddwa kukola bakadde baffe bye baali baagala, bye baali banyumirwa okukola, byali bayisingira okubeera nga birungi kuno ku nsi. Bw'abanga avudde mu bulamu obw'ensi bisigala bimugasa era asigala abifunamu empeera. Kubanga okuyisa obulungi omukadde tuteekeddwa okumuyisa obulungi sawa mulamu oba mufu. Allah mutugamba nti wakadhaa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Otumala okwawula Katonda ne tumutya ne tukola by'ayagala tukosa by'atayagala, tuyise bulungi bakadde baffe. Naye waliwo aya eddako maaso yatugamba nti waqfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Bw'otuuka mu maaso g'abakadde bo bw'obanga wali weetoowazaako n'okkakkana wansi kukamira wansi, ne bw'abanga avudde mu nsi ng'ali mu kabuli kukamira wansi.
tekitegeeza nti wabanga avudde mu bulamu obw'ensi toteekeddwa kukakkana wansi. Allah agambye wafid lahuma janaha dhulli min arrahma, kakkanya ebiwawaatiro oyo taggambye nga mulamu wabula ne mu kufa kwe. Kino Sheikh Wangatu Basi kyakoze mu kubayimiriza, kubanga mukadde waffe yayimiriranga kaswidde yeyimbiddwa nakyasigadde afunamu omugaso olw'okuyimirira kwamwe, kubanga kyamuyimiriranga yayimiriranga lwaki? Kuwa Allah nawekibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nolwekyo bakadde bange, okuyisa obulungi abakadde, Allah tugambye waqul lahuma qawlan karima, yogera ne bakadde ebigambo eby'ekitiibwa. Oyinza okwebuza mukadde wange avudde mu nsi nyizamu okwogera ebigambo ki eby'ekitiibwa? Bwogera mu kwetegereza ennyo Qur'ani gye tusoma, eriko ogamba nti al-Qur'anul Karim, Qur'ani bigambo bya Katonda ate eby'ekitiibwa. Amakulu by'ebigambo bye tuteekeddwa okubeera nga tukozesa nga tuyunga wakati waffe ne bakadde baffe abava mu bulamu obw'ensi nga tubasomera Qur'ani. Kubanga Allah agambye waqul lahuma qawlan karima, yogera nabo ebigambo eby'ekitiibwa. Bigambo gye bisinga okubeera ekitiibwa, teri bigambo bya kiba kusinga Qur'ani. Kyekyo lwaki nga tusaba nga tusabira bakadde baffe abava mu nsi tukozesa Qur'ani, bye bigambo bye tusobola okukozesa ne biyunga wakati waffe nabo. Kubanga obulamu bwe bwagendamu bulamu bwa nkyukakyuka, baakyukakyuka ne baba mu bulamu obw'emibiri ne bagenda mu bulamu obw'emyoyo. Obulamu obw'emyoyo bukwatagana na mpewo. Empewo ezo gye tuyita emizimu oba ki gikwatagana na bigambo. Kyekyo lwaki Qur'ani gy'osoma toyinza kulaba kigambo ki ky'osomye naye ate yo omufooli asigala kiganyulwamu, kubanga yakirabye n'akiganyulwamu. Nolwekyo bakadde bange, njagala okubategeeza nti ffe twakeera ku nkya ne tulowooza bulowooza nti bye tukoze biteekeddwa kukolebwa bwe biti, wabula byonna biriko enteekateeka n'eddaliiro waabyo. Tetwakeera ku nkya ne balowooza birowoozo bwe bityo bwe biri. Ayaqini la dhanna rushdun laysa ghayya. Nolwekyo bakadde bange, tuyise bulungi bakadde baffe ne baba nga bavudde mu bulamu obw'ensi nga bageze mu bulamu bwa barzakhi, tusigale nga tubayisa bulungi. Bulijjo okufuna emirembe ku nsi, naye ekitali ekyo okubonaabona kwaffe kujja kutandika lwa kwerabira bakadde baffe be twaziika mu ntaana. Kubanga wekitibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti lawla alhaya lahayakati al-amwat, singa tebaalifa abalamu ate abafu baalizikiridde. Mu mbeera y'emu nsigala mbakuutira gwe akyalina mukaddewo ng'akyali mulamu weesiimye, osanye weesuneko nga nze kennyini ayimiridde mu maaso gammwe. Nina omukisa nti bakadde bange bombiriri bakyaliwo, naye lowoozaamu akaseera kali nga Mungu abatutte bombiriri. Bwe yandyagadde oba okerera sukaali nga tokyasobola, yandyagadde oba waki nga tokyasobola, nga wala kikyosigazza kukakkana wansi ojje eri Katonda, obeere ng'obasabira babeere nga baganyulwa mu ki? Mu kusigalawo obwo ku nsi. Naye ekitali ekyo okubonaabonako kujja kutandika mu mbeera ya kubeerabira. Nolwekyo bakadde bange, eddakiika bampadde 10 naye ono njagala mulekere eddakiika 3 ng'osezzaako ezo 7. Nsigala mbakuutira okubeera nga bakadde baffe tubayisa bulungi, sawa balamu oba bafu. Tukole ebyo bye baali basinga okwagala, tuyungangane n'abo egyalinga mikwano gyabwe bwe tujja okufuna baraka muno mu nsi. Wabula bwe tunaabeesamba abo abalinga mikwano gy'abakadde baffe, bwe tunaabeesa tojja kumutegera kusinga oli yawangalako nnyo naye. N'olwekyo bwe tunawangalira mu mbeera eyo olujja okufuna emirembe muno mu nsi ne ku nkomerero. Saagala kusinzaako awo bigambo, so omukadde wange omugenyi omukulu nsaba okkirize, siwambye buwambi naye nsaba kitanga atwere ku salaamu Ssaalongo Elias Nakabali Malembe, okala mmere ewooma, sebo nsaba otwere ku salaamu bakakase nti sebo Mungu tebwakutwalira awo wateekateeka ate si byewaana bwewaani naye enteekateeka yagikola. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yayise yekka, yayise naye, yayise n'olubirizi lwe, ate nga yemanga nzaala Naalongo. Abaneetaaga bonna
kubanga nkyali mu wulu muyita waabo mubala byendera zo okwekoleza basalamu alaikum wasalamu wa rahmatullahi